Muri komenda gala.
ya zege katfune oda yemere fune sala balide obali mulaini soko ogume katono nyemere nzokuocha nokusabira mmere mulinya lya party neri ya mwana neri ya moyo mutukire tu katonda wange emmere eno njegenda okulya eletera amaanyi agokola obulungi byonna byagala amina mulinya lya party neri ya mwana neri ya moyo mutukire tu bwotogamba amina emmere nekwokya tumpolezanza sala nzisabi kakati yakwategeeza sabin points ziri nya olunda luno olwekyengulu tulina wano mubirizi abekyemmanga waliyo points bbiri sabiddwa waliwo abakisitula okugenda ku layini funa ekyeggulo abebasse muzukuke obudde bwakufuna kyaggulo kati nolimba lumu selekita nga naawe bwetutwalamu emmere mwene bewedde okuliibwa ate tunaddamu netenderesa katonda kati mbe olimba olwo nti opise mukama okujja gyoli nesaala kaakano gye tusaba kubanga onalimbo kato olubwama asigaddeko saawa busaawa tumugalamize mu nyumba ye eri ayoteddeddwa edda ey'olubeerera mwagenda okumbulira opise mukama okujja gyoli tugambye atamanyi luyimba okola otya owunawo mpola tonyiiga owunawo batolumanyi atambula mpolampola opise mukama okujja gyoli Can't see you.